Droni yange ntegezeza akonti afande sale ali tali bulungi. Ali mumbere mbi ennyo ennyo. Droni yange ngambi afande sale embera ye sinungi. Era muyinza obutaddamu kulaba ku afande sale. Afande sale mumanyi afukira mu kapiira ke tuyita kasata. Afande sale mumanye ebyenda bye babisala ebiri bweru. Kakati afande sale mu mbeera gyalimu. Bamu describing damalwalira aga. Eddwaliro lisobola okumuhandolinga liri Russia na India. Naye problem weri tewaliwo kubanga okuva mwa gyali kati. Ayina okuyingira mu ambulance, ambulance be mutwala mu nyonyi eyo ne bamala ne bamuinstallinga ku byuma. Tebalina nyonyi gye basobola tebalina sente zinasobola kumutwala kupangisa nyonyi eyo enamutwala either e Russia oba e India. Nchiddamu afande sale mu mbeera gyalimu okumutravoli okumutwala ennyonyi eyo sente tebazirina kyovola bakati nga bonna bonna batambula butambuzi bwe bati tebajja kubabuulira wawaali. Naye afande sale bw'akomawo ne mumulabako mu public nze ku internet ngenda kuvaako. Nchiddamu afande sale bw'akomawo mu public ne mumulaba nze ku internet ngenda kukola ki. So mbagambye nti bali mu kusattira bebuuza bamutwale wa e Kenya tewali tebasobola kubanga e Kenya yetaga specialized treatment. Yetaga specialized treatment. Therefore, babayi afande sale awe nkomyawo. Ekirala mwami Mayega, mwami Mayega sebo mwami Mayega wadduka n'ogenda mu diaspora ng'okimanyi bulungi nnyo nti mupulaninga okuchenyinga security ya Kabaka. Because abasinga abavandimwe be mwamuteekako bonna bonna twabajjayo ne tuba exposinga. Kati ntegezeddwako droni yange ngambye nti security ya Kabaka mwakyusa abantu abaaliko. Mwakyusa abasirikale abaaliko. Because abaaliko be mwali mutaddeko twajja ne tuba exposinga. Mayega kye kyakutwala ebweru n'omala yebbanga eddene. Kati Mayega bannayuganda abaganda baagala kumanya nze nakuwadde ennaku mukaaga. Ne nkugamba nti Kabaka bw'aba talabiseeko ennaku mukaaga tugenda ku releasinga ebifaananyi nga bw'afaanana. Kubanga eri security gye mwakyusizza batuwadde recordings, batuwadde ebifaananyi bye nga bw'afaanana. Kyova olaba nga security eyo mwagikyusizza ne muleeta abaana abalala bavandimwe abamuliko. Bambala leya naye tubamanyi bulungi because tubalaba. Bannange kintu kya tribalism kino kigenda kugenda wala. Bannange kintu kya tribalism kino njagala okubagamba kigenda kubeera out of control. Kino ekintu kyovola banga njagala mwanyinaze Patricia Seungo sembere wano. Njagala osembere wano nkulabye ku mitimbagano gy'abantu. Waliwo mwanyinaze abeere oba abeera Switzerland. Abadde ayina programu gy'akola ki? Abadde ayina video gy'akolako. Nojja n'opostinga n'ogamba obusirusiru bw'Abaganda. Ng'ayogera ku Baganda baffe Abannalwanda because twabayise for such a long time. Ne tubagamba Baganda baffe Abannalwanda. Muveeyo waliwo abantu abakola ebintu ebikyamu nga bayita mu ggwanga lyammwe. Muveeyo abantu bano mubadisowninge wallahi muganye mwetuulako. Ne bannange ebintu bihappen ebintu ebikyamu bihappeninga musirise. Bannange singa ekizimba kinaasamba eddagala temugamba nga nti tetwabayita. Abantu bangi nnyo bakola atrocities, bakomitinga atrocities, bakomitinga lot of crimes nga bakozesa Abaganda baffe Abannalwanda. Ensaagala bannange mugambe nti Abannalwanda bonna babi eri Abannalwanda abalungi. Betubeera nabo, betuzaala nabo, batuzadde nabo, betuvuga nabo ekinyarwanda. Naye waliwo abantu ababeekwesemu abakola ebintu ebikyamu. Mu kifo kye mwandize ne mulwanyisa abantu bano, mujja ku bantu abaleeta awareness eri abantu bano, ebintu ebihappeninga. Ebintu ebihappeninga e Uganda kati abantu abasinga obikola, beekweka mu Baganda baffe Abannalwanda. Ono omusajja yavaayo okujja n'akunamira abantu n'ayogera ebigambo ebingi, ya ending up nga muki. Sharing a video.
Kakati twabale tuliyao nga waliwo muganda waffe eyatuweereza ka audio kano ndoza basinga mwakawulidde nenjagala kano ka buildingirako. Yes, musomba jebale jebale. Mwebale kuweereza, mwebale kuweereza, mwebale kuweereza, mwebale kuweereza. Information eno tujifuna tutukako baada nga population y'abantu nyingi nga abafuna information batono naye era tetukyali wali wetwali. At least katuligonja wakola ki, tuligonja wakalira, tuli 40 millions of people naye abantu abafuna information online. Muganda wange mumira nsanafu nkulamusiza muganda wange nja kuyitako wano obeere ng'onaleetinga information eno nkulamusiza muganda wange mumira nsanafu. Kituuka ku bantu abatono tona abo bamala ne bagisupplyinga. So information etuuka ku bantu mpola slowly but sure. Musumba nakye njagala okubuulira leero luno kyoze ng'oyogerako ze ng'oyogera ku Munyarwanda. Naye nga nze nfulo nga nze mbeera nombaale ndudde nyonyo mu mbaale sigenda kwogera amannya gange olw'ebyokwerinda sigenda kwogera amannya gange musumba naye mbeera mbaale eno musumba embaale emazeyo emyaka asatu mbadde mu mbaale mpangalidde mu mbaale naye ndina ekintu kye ndabye musumba ku banyarwanda ky'oli kwogera ku banyarwanda musumba banyarwanda babuutikidde mbaale. Banyarwanda baze bajja mu mbaale saawa zino bali ku buli kizimbe kyosanga osanga ko Munyarwanda bamanerenda buli kizimbe kyosanga osanga ko Munyarwanda agaba sente naye mu sente ze bagaba musumba tebakwetaagisa ko mbuleta ndaga mbuleta leta oba land agreement oba leta ki just bakwagala ko national ID otwala mtu azi national ID yo nga bakuwa sente. Kakati wano njagala muwulire bannange tribalism bwe tuta identifying enti kigenda kubera kizibu gye tuli e Uganda. We are not going to solve this problem. Mu Eastern Uganda mukimanyi Museveni yasooka n'ayavuwazaayo. Mu Eastern Uganda mujjukira ejjinja ffe gye twagendanga walingayo nayitiru walingayo kinga gye tugenda okulambula. Naye Museveni n'akeera ku makya n'abawa ebikajjo. Kakati Eastern Uganda baba fudda abaavu. Museveni adiploinze yo grupu yaba na Rwanda. Bamanerenda. Ngabe muulira mu ODN. Mumbare. Imagine mbare. Banange bwe mba mulowooza nti ebintu bino tribalism. Mwanyina ze Patricia, these things are not tribalism. These things are real. These things are not propaganda. These things are real. Muulize ebintu bino.